You're watching Dream TV. Kale gwe bw'obanga wanyweza enseno ku misingi gyayo awatali bbugwe wayawula olukalo ku mazzi g'ennyanja bw'omanyi bwengalamira bwengolokoka ankuumala ekiro tosobola kumpa bulamu nga tolina nsonga. Kulamusiza nnyo munnange gwaleeyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo era njagala okugamba nti nno bwakedde butya ndi wano Mami Frida ne baza Mukama olw'ekiseera kino kyampadde ekirungi okubeera ate nga njogerako gy'oli ebigambo ebirungi bannange ebisanyusa amawulire amalungi okumenya omugaati gw'okumakya daily bread. Mukama atukolera ebikulu yakitusobozesezza n'olwaleero okubeera nga ate nsobodde okukeera okujja okubeera awamu naawe okusaba awamu naawe okuyita Katonda awamu naawe bannange. Katonda affe mulungi era Katonda affe mukulu. Katonda affe akola bikulu, akola by'amaanyi. Ekisa kye tekyogerekeka, obukulu bwe tebwogerekeka. Njagala okutegeeza nti n'enkya ya leero mpadde ekisa. Nze buli lunaku olukya nembeera nga nsobola okwogera ku bukulu bwe, nga nsobola okwogera ku bulungi bwe, ngamba ekyo kisa, kubanga senga tekibadde kisa naalibadde ne wano siriiwo osanga naalibadde sisobola kubuulira njiri nga kati bwendi nga ogenda okwogera gy'oli, naalibadde sisobola kusaba nawe walibadde tosobola kumpuliriza, naye osobodde okumpuliriza kubanga ekisa weekiri. Katonda omulungi tukwebaza olw'ekisa, weebala olw'ekisa kyo Mukama, weebala olw'obulungi, weebala olw'amaanyi go, weebala olw'okwagala ko Taata, weebala olw'ebyo byotutegekedde Mukama. Gwe Katonda akola byonna era gwe Katonda ayinza byonna, tukwetendo n'ekitiibwa. Oli mulungi, oli mukulu, oli mulungi, oli wa kisa, oli mulungi, oli wa buyinza. Ogulumizibwe Taata waffe, ogulumizibwe gwe ow'omukwano, ogulumizibwe gwe Katonda ow'obuyinza. Mukama tewenkanika gwe Kabaka w'abakabaka, tewenkanika gwe Katonda omwesigwa, tewenkanika gwe Katonda omulungi. Taata ayinza byonna, erinnya ly'okkulu Mukama. Ekitiibwa kikugwanira Yesu, kikugwanira Taata, kikugwanira gwe omukwano. Katonda wange nkwebaza n'olw'enkya ya leero nga tumenya omugaati nga tugenda okusaba Mukama. Beera wamu naffe Mukama. Waliwo abaasuze nga bakaaba, waliwo abaasuze nga basinda, waliwo abaasuze nga baweddemu amaanyi, baasuze nga baweddemu essuubi, nga tebamanyi kyakukola, nga tebamanyi wakuddukira, nga tebamanyi wakulaga. Naye Katonda affe gw'omanyiwo, kyetuva tugulumiza erinnya lyo Mukama, era kyetuva tuzza okugulumiza, kyetuva tuzza okusinza erinnya lyo, kyetuva tuzza okukoowoola Taata okole ebikulu, okole eby'amaanyi gye tuli, okole ebyekisa eri obulamu bwaffe Mukama. Omukazi oyo omuviireyo Taata, amaziga g'akaaba ogasangule. Omusajja oyo omuviireyo ayi Kabaka w'abakabaka, amaziga g'akaaba gonna ogasangule. Obulungi bwo n'obukulu bwo Mukama birabisibwe gye tuli. Omulungi atwagala, omulungi omwagalwa, omulungi ayagala Katonda, omulungi ataddeko TV ye Dream TV, omulungi ali ku radio yo Impact Radio. Njagala okutegeeza ekisa kya Katonda ekyekifuga weekiri kiri wamu naffe era nga tusaba Katonda oyo omulungi akola ebikulu gye tuli. Olwaleero njagala tugende mu kusaba, olwaleero njagala tuyite Mukama. Tugenda kusabira ebintu eby'enjawulo, tugenda kusabira amaka, tugenda kusabira abaana baffe, tusabire obufumbo, tusabire abantu ab'enjawulo. Mukama akola ebikulu gye bali. Muwala gwe agamba nti nze bannange ekiseera kyange kyayitako dda, nalibadde nafumbirwa dda, tofaayo. It is never late with God. Eri Mukama buli kintu kijja mu budde bwakyo era kituukiriza mu budde bwakyo era mu biro ebituufu. Toggwebwamu maanyi era oli mu biro bituufu, oli mu biro byo oli mu biro byo, tuli mu biro byaffe. Katonda ffe akola eby'amaanyi. Abantu balina obujulizi ate naawe ojja bufuna, abadde tabulina. Tugenda kugoba ekyo ekikwata obujulizi kiviirewo ddala mu linnya lya Yesu. Omukono gwa Mukama gufuge, amaanyi ga Mukama gafuge, ekisa kya Katonda omulamu kifuge, okwagala kwa Katonda ow'ekisa kufuge. Katonda ow'obuyinza oyo atulage ekitiibwa kye n'amaanyi ge. Olwaleero tugenda kutambulira mu bikolwa by'abatume essuula ey'okusatu. Essuula eno ey'okusatu bannange erina ekigambo eky'okukkiriza. Abasajja ba Katonda they exercise faith in a great way. Abatume ba Kristo Petero ne Yokaana, Peter and John, balina engeri gye beexercisingamu okukkiriza nga naffe olwaleero bwe tugenda okuyimirira mu kukkiriza. Mazeeko weekend eno yonna okuva lwe yatandika Mukama ng'atadde ku mutima gwange okustudyinga the name of Jesus, amaanyi agali mu linnya eryo n'obukulu obuli mu linnya eryo. Bannange erinnya lya Yesu lirina amaanyi, erinnya lya Yesu lirina obuyinza, erinnya ly'amaanyi. Era bannange abadde bali nange nga mutambula nange ku Impact Radio ku ssaawa 11:15 mbeera okwo ku Impact Radio era buli lunaku
buli kumacha sawa 11:15 paka 11:15 only 15 minutes ekigambo ekizza okuzza bujje memeyo nkirabye ng'erinnya lya Yesu bwe tulitegeera tewali kigenda kulema mu bulamu bwaffe bw'otegeera oddikozesa era ekyo nkikuzaamu amaanyi this morning okkiriza otegeera erinnya lya Yesu buli kyogenda okukola bw'oba oyingira mu office gamba nnyingira mu office eno in the name of Jesus ogenda kulaba kye ligenda okukukolera bw'oba oyingira mu nnyumba yo ova kukola nnyingira mu nnyumba eno in the name of Jesus ekisenge kyo buli kimu kyogenda okukola oba olinnya mu taxi otambulira mu taxi giyingiremu ogambe taxi eno ngiyingiramu mu linnya lya Yesu oba ovuga mmotoka vuga emmotoka ng'ogamba ngenda kuvuga emmotoka eno mu linnya lya Yesu everything you do always remember to call upon the name of Jesus bw'onooyita erinnya eryo ogenda kulaba obukulu bwe era ogenda kulaba amaanyi ge Katonda oyo omwesigwa yagamba mbyandipa n'agamba nti nno mu Baluumi 10:13 yagamba nti nno buli alikowoola erinnya lya Mukama alirokoka buli lwokowoola erinnya lya Mukama olokolebwa buli lwokowoola erinnya eryo olokolebwa buli lwalikowoola olaba obulokozi twanguyirwa nnyo olwokubanga tubeera nnyo ne bamaama baffe embeera nnyingi bwe ziba zitulumba tuyita maama you know kyangwa maama okitegedde tukyogera nnyo naye gwe weemanyiize everything erinnya lya Yesu mu linnya lya Yesu mpangudde Yesu Mukama ompanguzizza era kyova olaba ne bano abavoozi abatategeera kigambo kya Katonda abatategeera bukulu bwa linnya eryo baalikozesa as a swear word ng'ekigambo ekyokusweyalinga okusweyalinga ebyo ekigambo ekibi era bwatya Jesus okiraba naye gwe omanyi omwana wa Katonda erinnya Yesu oliyita for a purpose oliyita bwe weetaaga obulokozi oliyita bwe weetaaga okutaasibwa oliyita bwe weetaagira emirembe era tugenda kusabira mu linnya lya Yesu this morning tugenda kuyita erinnya eryo erisinga amannya gonna tugenda kuyita erinnya eryo erijjudde amaanyi n'ekisa naye Petero wano baalikozesa era ne balaba amaanyi agalirimu ebikolwa by'abatume Ssuula 3 onyolisooka Bayibuli egamba awo Petero ne Yokaana bwe baali mu yeekaalu mu ssaawa ey'okusabiramu essaawa ey'omwenda waaliwo omuntu omulema abasajja ba Katonda mu Bayibuli mu byawandiikibwa baalinanga essaawa Mukama bw'ali bampadde ekisa njagala nsomese essaawa zino ze baasabiranga mu miryango egyo gyonna miryango buli ssaawa yonna gy'osaba waliwo baakeeranga ku makya kati guno gulabe ng'omulyango essaawa eno gye tukubeeramu eya daily bread mulyango kaakati tuguyingiramu n'essaala tuguyingiramu omulyango guno ne tuggala byonna emiryango egibadde gyeggula egitalina kweggula ate ne tusaba Katonda n'atuggulira emiryango egy'okuyingiramu kati ne bano balina ku ssaawa ey'omwenda waaliwo omulyango essaawa ey'omwenda nkulu nnyo mulyango munene nnyo oguyingiramu ng'oguyingira with prayer munene nnyo era mukulu nnyo oguyingira na ssaala Bayibuli egamba nti awo bwe baalinnya mu yeekaalu mu ssaawa ey'okusabiramu essaawa ey'omwenda waaliwo omuntu omulema okuva mu lubuto lwa nnyina yali asituliddwa gwe baateekanga bulijjo ku luggi lwa yeekaalu olwayitibwanga olulungi yali mulema naye nga bamuteeka ku luggi olulungi waliwo w'obeera mu kifo nga kirungi naye nga gwe tolina kalungi k'olabawo tolabawo obulungi bwawo oli munnako oli mukaaba obudde leero bukedde osula mu nnyumba nnungi oli mukyala mufumbo osula mu kalina amagodooli g'obuliri gonna wagasuzeemu wekka omwami teyalabiseeko tofaayo tulina erinnya erisinga amannya tulina erinnya lya Yesu erinnya eryo lye tugenda okuyita erinnya eryo limenya ebigo erinnya eryo lisigula ensozi erinnya eryo likuula ebyo byonna ebiba bisimbiddwa nga Katonda ffe si ye yabisimba ono omusajja naye yalibeeranga ku luggi olulungi okusabanga effeeza yali asabiriza effeeza abayingiranga mu yeekaalu abayingiranga nga bamusuulirako ezifikiridde oli tayinza muwazi agenda kuwayo nga kirabo era muwazi fikiridde naye oyo bwe yalaba Peetero ne Yokaana nga bagenda okuyingira mu yeekaalu n'asaba okuweebwa ffeeza nabo n'abasabiriza bwe baali batambula yabasabiriza yabakola bwati nabo basobole okubaako kye bamuwa naye ng'ali ku geeti ya luggi lulungi naye nga musajja wattu takola ki tatambula musajja wattu yali mulema obulema yabusanga mu lubuto waliwo ebintu ebibeera ku bulamu bwaffe nga twava nabyo mu mbuto era tubeera tubikolimira ebikwa ebyo ebitugoberera bye twayonka mu mabeere g'abannyaffe ebyo bye twajja nabyo nga tuzaalibwa mu mbuto ebyo tubimenya ne tubikutula
mu linnya lya Yesu era bigenda ne tulaba emirembe. Olina agamba bannange ebisiraani ono omuntu byalina byava mu lubuto yatambula nabyo kuva mu lubuto. Olwaleero byonna buli kyonna ekyakwambala buli kyonna kyobadde otambula nakyo enkya ya leero buli kyobadde ogenda nakyo nga kyava mu lubuto olwaleero mu linnya lya Yesu tukimenya era tukizikiriza era tukimalamu amaanyi era tukiteeka wansi ogwo omwoyo omubi oguva mu kinnya gwakulondoola kuva mu lubuto gwakuteeka kuva mu lubuto lwa maama wo n'okukula obukuzi mu lubuto gwali mukisa bisiraani byerere ne bwe wazaalibwa bwe watuuka okuyonka oyonka bisiraani naye olwaleero Katonda afe agenda bikujjako agenda kujjako buli myoyo emibi agenda kujjako buli maanyi amabi agenda kujjako buli nkola ya mubi yonna amaanyi gonna ag'ekizikiza emyoyo gyonna egiva mu kinnya buli dayimoni yonna ava mu kinnya mu linnya lya Yesu. Ono naye yalemala kuva mu lubuto lwa kitaawe yava mu lubuto lwa nnyina alabika n'eggi lyennyini erya taata we bwe lyajja ne lisinkana okufatalayizinga erya maama we obulema nga bwatandise dda. Ogwoyo ogwo gufe guzikirire amaanyi amabi gonna gaffe gazikirire ebikolwa by'omubi ebyo byonna bigende omukono gwa Mukama gufuge gy'oli. Peetero awamu ye Yokaana ne bamwekaliriza amaaso. Peetero n'amugamba nti tutunuulire. Tukola otya? Naawe tunula enkya ya leero tunula toganya kikwasa tulo kubanga tulina breakthrough gye tugenda okufuna waliwo bye tugenda okulaba. Tugenda kulaba obukulu bwa Mukama tugenda kulaba amaanyi ga Mukama tugenda kulaba ekisa kya Katonda tugenda kulaba obuyinza bwe tugenda kulaba obukulu bwe tugenda kulaba emirembe gye tugenda kulaba okwagala kwe tugenda mulaba nga atuviirayo n'agamba nti tutunuulire n'abawulira ng'alowooza nti banaamuwa ekintu yabawulira n'atunula mu musajja wattu n'agamba osanga balina kye bagenda okumpa waliwo gw'obadde okusuubira ng'olina gwe ky'omusuubiramu obadde omutunuulira ng'olina ky'omusuubiramu naye olwaleero njagala okutegeeza amaaso go g'obadde otunuliza omuntu oyo gatunulize Katonda gatunulize omwekalirize gatunulize oyo Yesu Kristo eyatuwa erinnya erisinga amannya gonna oyo yekka gw'oba ogatunuliza oyo gw'oba weekaliriza oyo gw'oba oteekako amaaso go oyo gw'oba oteekako ebirowoozo byo oyo yagenda okuwanguza oyo yagenda okuyisaamu oyo yagenda okukola ebikulu gy'oli oyo yagenda okukola eby'amaanyi oyo yagenda okukola ebyekisa oyo gw'ogenda okulaba okwagala kw'okusukulumye byonna kugenda kulabisibwa gy'oli kugenda kulabisibwa eri obulamu bwo kugenda kulabisibwa eri abaana bo kugenda kulabisibwa eri ennyumba yo. Katonda afe akola bikulu. Bayibuli egamba Peetero n'amugamba gitutunuulire n'abawulira ng'alowooza nti banaamuwa ekintu olw'omukaaga lunyuma nnyo naye Peetero n'amugamba nti ffeeza ne zaabu sibirina naye kye nnina kyenkuwa mu linnya in the name of Jesus Christ the son of Nazareth aramasakata wo yaba amugamba nti ffeeza ne zaabu tetulina nze oyinza okuntunira nga pastor Mami Frida n'ogamba nti n'omukyalo oyo mukyala Serwadda osanga nampa kino osanga nankolera kiri osanga naye nga sikirina era nga sisobola kikolera naye nina kye nina Yesu nina oyo Katonda omulamu oyo gwe nsaba bulijjo oyo gwe nsaba n'awulira oyo gwe tusaba n'akola ebikulu oyo gwe tusaba n'akola ebyamagero Katonda omulamu ye Katonda omwesigwa era oyo gwe tugenda okukoowola ne bamugamba gwe tutunuulire ffeeza ne zaabu tetuzirina ebyo byonna tetubirina naye kyenkuwa Peetero yamugamba kyenkuwa kyenange ekyo kyenkuwa enkya ya leero kyendeese gy'oli ti mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi tambula mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi wonyezebwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi gaggawala mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi amagaako gatereere mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi abaana bo balaba emirembe gya Katonda mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi ennyumba ye yeewedde mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi mukazi gw'oli lubuto ogenda kuzaala mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi ebipapula bye byobadde ogoba bigenda kuyitamu mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalesi ebbanja eryo lyobadde nalyo livuddewo Mukama alijjeewo ayarabasekete n'amukwata ku mukono ogwa ddyo mu linnya lya Yesu nyinza obutatuuka wooli naye mu nsi ey'omwoyo nkuwanirira mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu leka ekisa kya Katonda kikujjawo obadde osibiddwa leka ekisa kya Katonda
kikujjawo wobadde okwatiddwa. Katonda affe akola bikulu, taata affe akola by'amaanyi eri musajja gwe abadde talina ssente, essente z'okusasula ebbanja eryo. Katonda omulamu tagenda kuganya bintu by'okutwalibwa, tagenda kuganya kyapa ky'okuzikirira, tagenda kuganya bibyogenda olw'okubeera ezo ssente ze babadde bakugabanja. Aliwo Katonda omulamu. Mukama Katonda yakola ekyamagero eri omukazi omusuna mu Bayibuli egamba mu omwami we yali muweereza wa Katonda, naye olw'okwagala okulabirira famire musajja wattu, olw'okwagala famire ebeere bulungi, olw'okwagala buli kimu kibeere n'emirembe yeewola ebbanja. Oba oliawo bayali abyebala za buweereza, oba yali yeewola za kibeewola bataata, beewola bamaama abaweereza, ne bayagala buli kintu kitambule bulungi, nga bagala buli kimu kigende. Oyinza okuba oli mu mbeera bw'etyo nga wayingira ebbanja, waliyingira kubanga wali olina kyoyagala kikole ekyamulimu gwa Katonda, wali olina kyoyagala kigende. Waliwo yankubira essimu n'agamba mami tusabire neewole ssente, ate wennyini we neewola tuzimbe ekyaki we neewolera, ate kaakati tekyaki tezikyakuŋŋaana, twali luli tusasula ebbanja naye kati tetukyasasula. Nannyini bbanja agamba agenda kutugoba mu kifo. Naye wuliriza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, ebbanja eryo lisasulwa. Omukono guno ogwange ogwa ddyo ngugolola gy'oli nga ngugolola. Katonda affe omulungi ajjawo ebbanja, Katonda affe omulungi aleeta ebyekisa. Kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo eryo erisinga amannya gonna, buli bbanja lyonna ly'obadde nalyo, buli bbanja lyonna lye bakubanja, omukono gwa Mukama weeguli, ekisa kya Katonda weekiri, obukulu bwa kabaka w'abakabaka weebuli, amaanyi g'oyo Katonda ayinza byonna weegali. Katonda oyo akola ebikulu, akola ebikulu. Katonda oyo akola eby'amaanyi abikola. Asumulula obulamu bwe, asumulula ennyumba yo, abajja mu mabanja ge mubadde mutambuliramu. Abakazi n'abasajja beewola ssente nga tetunagenda mu lockdown, naye ne bwe tuzzeemu okukola temulaba bwe musasula mabanja ago. Waliwo eyaŋŋambye Mukama mami nsabira ku mulimu tebatuzizaayo, ku mulimu bagambye mu tebalina bwe batuzaayo. Abakozi balina bangi nabo tebasobola basasula, ate nabo tobanenya. Naŋŋamba naye kati landiroodi agamba nedda ye takyasobola, naye mami nsabira n'agamba eddwaliro wendi ne waliwo eddwaliro. Buli omu aŋŋamba ebibye naye byogamba nze Katonda nange mbimuloopera, Katonda nange mbimugamba Mukama. Taata oyo asumulula ekisa, taata oyo asumulula ekisa kye, ajjewo amabanja gonna gabadde gabagoberera, ajjewo buli bbanja lyonna eribadde ku bulamu bwammwe, ajjewo Katonda omulungi oyo, Katonda omwagalwa. Amabanja gonna gagende, amabanja gonna gaveewo, omukono gwa Mukama gulabisibwe, ekisa kya Katonda omulamu kirabisibwe, obukulu bwa Katonda oyo w'ekisa bulabisibwe. Katonda oyo akola byonna, Katonda oyo ayinza byonna, Katonda oyo ayita ebitaliwo ng'ebiriwo. Tebagenda kugoba mu nnyumba eyo, ebbanja eryo terigenda kugobesa mu kifo ekyo w'obadde okolera. Eddwaliro eryo we liri liteekwa okgenda mu maaso mu linnya lya Yesu, tebajja kugoba. Pita Katonda, Pita Katonda w'ekisa, Pita Katonda w'obuyinza, Pita Katonda akola byonna, Pita Katonda yayinza byonna, Pita Katonda yatuukiriza buli nsonga, akola buli kigambo. Katonda ng'oli mukulu, Katonda ng'oli mwesigwa, Katonda ng'oli wa buyinza, taata wange oli w'amaanyi. Taata wange gwe Katonda omwagalwa, yimusa ekisa, yimusa amaanyi go, yimusa obukulu bwo, yimusa obuyinza bwo Mukama eri omwana oyo omuwala, yimusa obukulu bwo Katonda wange eri omwana oyo omulenzi, yimusa okubeerawo okwo taata, yimusa okwagala kwo kabaka w'abakabaka. Leka balaba obulungi bwo nga Peetero we basaba. Bayibuli egamba n'amukwata ku mukono ogwa ddyo n'amuyimusa, amangu ago ebigole bye n'obukongovule ne bifuna amaanyi, ebigere bye n'obukongovule ne bifuna amaanyi. Olwaleero nawe Mukama aleeta amaanyi ge, agaleeta ku akawunti yo, agaleeta eri omulimu gwo, bifuna amaanyi. Ofuna amaanyi agakola omulimu gwa Katonda, ofuna amaanyi agasasula ebbanja eryo. Mukama kuwa amaanyi agaleeta ssente, essente zijja mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Buli kyonna ekibadde kikusibye, ebibadde byakwata Mukama abijjawo, ebibadde bikuta abaana bo Mukama abijjawo, ebibadde bikuta ennyumba yo Mukama abijjawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omukono gwa Mukama gugwo gukuviirayo. Katonda affe omulungi mwesigwa, wulira ne bamukwata omukono gwa ddyo n'amuyimusa, amangu ag'ebigere bye n'obukongovule ne bifuna amaanyi. Bwe yava
yavaamu lubuto yavaamu ng'ebigere n'ebikongovule tebiri mu maanyi yasigaza mikono gyokka egisobola okusabiriza. sitaani akuteeka mu mbeera n'obeera ng'osibiddwa. sitaani akuteeka mu mbeera n'obeera nga tomanyi kyakola n'obeera nga tomanyi wakulaga. naye olwaleero ofuna amaanyi agayimirira, amaanyi agakola ebya mukama, amaanyi agatambulira mu katonda, amaanyi agakola nga mukama bw'agamba. Katonda affe mwesigwa, kabaka wa kabaka wa buyinza n'agolokoka amangu ago n'ayimirira n'atambula. buli kimu ekibadde kyagongobala eri obulamu bwo, ekibadde kyasannyalala eri obulamu bwo kigolokoka. Katonda omulungi akyambaza amaanyi, omulimu gwagwambaza amaanyi mu linnya lya Yesu Kristo. ogwo ogubadde gutatambula, olwokola bizinesi tetambula, wonna gy'osuubirira tebitambula, buli byogezaako okukola tebitambula. olwaleero mukama ayambaza ebigere byo n'obukongovule bwa bizinesi yo, abwambaza amaanyi, abyambaza amaanyi bigenda kutambula, bitambula mu linnya lya Yesu. abyambaza amaanyi bitambula era bitambulira ddala mu linnya lya Yesu Kristo. that name which is above every name, roboshikatayama. tulina erinnya erisinga amannya gonna, erinnya eryo buli lw'olyogerako nga emizimu gidduka, nga dayimoni zonna zigenda. erinnya eryo buli lw'olyogerako nga buli vivi lifukamirira erinnya eryo. era buli lwe tulyogera, buli lulimi lwonna lwatula nti Yesu ye mukama, buli lulimi lwonna lwatula linnya eryo, bagenda kwatula erinnya eryo, bagenda kubuuza wakoze otya. katonda ffe ng'obagamba ye yakoze. I just prayed in the morning with the woman of God. katonda ngena akola ebikulu. I have all the faith. tuwaliwo katonda akusisinkana at your point of need, awo wenyini we weetaagira, awo wenyini weetaagira okusumulwa, awo wenyini we weetaagira obulamu, awo wenyini we weetaagira emirembe. katonda wange akuviirayo, katonda nga aleeta ekisa, katonda afe aleeta obukulu bwe, katonda afe aleeta amaanyi ge, katonda afe aleeta okuteebwa kujja gy'oli, emirembe gya katonda gijja gy'oli, ekisa kya katonda kijja gy'oli, okwagala kwa katonda kujja gy'oli. omukono gwa mukama guugwo gukuviirayo, guviirayo abakazi n'abasajja. mukama taata gwe katonda omukulu, mukama taata gwe katonda ow'ekisa, mukama taata gwe katonda ow'obuyinza, gwe katonda akola byonna, gwe katonda ayinza byonna, gwe katonda ow'amaanyi. ekisa kyo leka kirabisibwe eri omukazi oyo, amaanyi go leka galabisibwe eri omusajja oyo. ayi katonda omulungi, obaviireyo mukama, muviireyo taata, omukazi oyo muviireyo, omusajja oyo muviireyo, mu maanyi ne mu buyinza. obaviireyo katonda ng'omwagalwa, obaviireyo gwe katonda omulungi. omenyemenye mukama buli kikoligo kyonna, ekikoligo ky'omubi ekibadde kibaliko, amaanyi ag'ekizikiza gonna gazikirire mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu. Bayibuli egambye omusajja ono bamukwata omukono, bwe yamukwata omukono n'amugamba mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu guyimirira. tambula n'amukwata ku mukono ogwadde n'amuyimusa. amangu ago ebigere bye n'obukongovule ne bifuna amaanyi, ebigere bya bizinesi yo n'obukongovule bwa bizinesi yo bifuna amaanyi, ebigere by'obufumbo bwo okuva lwe bwazaalibwa, okuva lwe bwatandikira mu bulema, wabaddewo ddala obulema ne bwe mwali muteekateeka ebintu byali bizibu, embeera yali nzibu, naye ne muguma ne mupushinga on, naye we mwatuuka embaga neggwa ne muyingira mu bufumbo, naye ebintu bizibu, entalo ziringa entalo, emitaana giringa emitawaana, buli kimu kyatabuka. obwo obulema obubadde mu bufumbo olwaleero mukama abujjawo, ayambaza obufumbo bwo amaanyi, ebigere bitambule, obukongovula bwambaza amaanyi nabwo busobola okutambula, obufumbo bwo buyimuka, obufumbo bwo busituke. mubeere n'essanyu, mubeere n'emirembe, mubeere n'okutegeragana, mubeere n'okwagalana. essanyu lya mukama libabeerera amaanyi, ekisa kya katonda omulamu kibabeerera amaanyi, obukulu bwa kabaka w'abakabaka bubabeerera amaanyi. katonda oyo omulamu, katonda oyo omwesigwa, katonda oyo akola byonna, leka abikole gye muli mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu. taata oli mulungi, oli mukulu, taata oli mwesigwa, katonda ffe gwokola ebikulu, taata ffe gwokola eby'omuwendo, kabaka wa kabaka bikole, kabaka wa bakabaka bikole, bikolera omusajja oyo, obikolera omukazi oyo. alaba obulungi bwo, balaba obukulu bwo, balaba obuyinza bwo, balaba okwagala kwo, balaba emirembe gy'omukama. taata oli mulungi, katonda affe oli mulungi mukama, katonda affe oli mukulu. Yesu gwe katonda ow'ekisa, ng'omusajja ono we bamukwata ku mukono, nange mu kuyimba mu ssaala, nange nga mpita mu ssaala eno mu mannya ag'omwoyo omutukuvu yabadde ku kitanda agolokoka ku ddakiika eno mu linnya lya Yesu. gwabadde ku kitanda, tola ekigambo kya katonda ekigamba emigo gye yakubwa gye gyatuwonya. by his stripes you are healed. emigo gye yakubibwa taata, bayibuli eyo gweyogerako
gw'ogendako gw'abadde mu ewaka wagongobala wazingamira awaka bayibuli egamba ye katonda atujjako okusoya kwaffe kwonna n'atwala n'endwadde zaffe zonna atununula he delivers us from all our sicknesses. Mukama akununula okuva mu ndwadde zonna, endwadde zibadde zigoberera, endwadde za senyiga, endwadde za kawumpuli, endwadde z'obulwadde bwonna, gamba kansa, yogera ku sukaali, yogera ku pressure, byonna ebibadde bikulondoola olwaleero mu linnya lya Yesu Kristo omunazaalesi omwana wa Katonda omulamu golokoka otambule va ku kitanda otambule gwabadde asigala waka ng'ogamba emirimu tegirabika emirimu tegiriyo olwaleero we tunaamalira okusaba Katonda omulamu mwegayirira era musabeyo Katonda w'ekisa akuwe business ideas osobole okukola otandika okuyiiya omukono gwa Mukama leka gubeere wamu naawe Katonda afa kulemberemu Katonda afa kulaga ekisa Katonda afa akulaga obulungi bwe taata wafa akulaga obukulu bwe akulaga amaanyi ge akulembere mukazi gwe akulembere musajja gwe mu maanyi ge ne mu buyinza bwe mu bukulu bwe ne mu mirembe gye toola amaanyi ga Mukama agakola Mukama akuwa okukola abantu bonna bakola ensi yonna yaggulirawo ddala era nga bw'olaba nsaba omukono gwa Mukama weeguli ekisa kya Katonda weekiri Katonda wange omulamu asumulula ekitiibwa kye asumulula obukulu bwe eri obulamu bwo mu linnya lya Yesu taata gwe Katonda omwagalwa taata gwe Katonda ow'obuyinza taata gwe Katonda ow'amaanyi taata gwe Katonda akola byonna taata gwe Katonda ayinza byonna taata gwe Katonda atuukiriza buli kigambo kyonna tuukiriza buli kigambo mu maanyi ne mu bukulu bwo tuukiriza buli kigambo mu buyinza ne mu kitiibwa kyo ayi Katonda ng'omulungi omwana woyo ow'obuwala omwana woyo ow'obulenzi alaba omukono gwo alaba omukono gwo alaba obuyinza bwo alaba obukulu bwo alaba emirembe gyo Mukama taata wange Yesu leka balabe emirembe gyo gwe Katonda akola ebikulu leka balabe obukulu bwo taata yimusa ekisa yimusa amaanyi go yimusa ekisa kyo yimusa okubeerawo kwo yimusa okwagala kwo yimusa emirembe gyo oli mulungi oli mukulu oli mulungi oli wa muwendo oli mulungi oli wa buyinza oli mulungi oli w'amaanyi oli mulungi gwe Katonda omwagalwa Katonda affe nga bwe bamukwatako n'agolokoka amangu ago n'ayimirira n'atambula n'ayimirira amangu ago yatambula n'ayimirira nabo mu yeekaalu ng'atambula n'ayingira nabo mu yeekaalu ng'atambula ng'abuuka enkya ya leero essaala gye tusaba egenda kukozesa ebyo by'obadde tosobola kukola saala yakukozesa by'obadde tosobola kukola omwami n'omukyala ababadde batakyayogeragana abadde batakyawuliziganya ababadde batakyassa kimu eno essaala yakuzzaawo mirembe egyo ogenda kuyimirira ogenda kuyingira mu kuwummulako mu mirembe gyo mu ssanyu lyo ery'amaka mu buyinza bwa Katonda mu bukulu bwa Mukama ayi Katonda ng'omulungi laba omukazi oyo asaba mulabe bw'akaaba amaziga akaaba olw'omwami we akaaba olw'obufumbo bwe babadde tebakyategeragana naye olwaleero Mukama yimusa ekisa yimusa omukono gwo yimusa obuyinza bwo taata eri omwana oyo akaaba olwa famire ye tebakyamutegeera babadde bamukyawa babadde bamuvaako naye akwegayirira wabeerewo reconciliation taata nkumanyiko kimu gwe Katonda asonyiwa ate n'otabaganya leka wabeerewo okusonyibwa ate wabeerewo okutabagana omukazi oyo asonyiwagane n'omwami we n'omusajja oyo asonyiwagane ne mukyala we wabeerewo reconciliation batabagane baddewo bupya basanyuke bupya babeere n'emirembe babeere nga basanyuka omusajja ono Mukama mu lunyiri omunaana bayibuli egamba yagolokoka mangu ago Katonda ng'omulungi leka okuwonyezebwa eri omusajja oyo eri omukazi oyo kujje mangu ago leka kujje mangu ago omuwonye mangu ago omusumule mangu ago omuwe emirembe mangu ago Mukama nkwegayiridde okikole taata n'amabanja ago gavaamu leka it happening immediately leka it happening right now in the name of Jesus kabaka wabakabaka nangirira financial breakthrough pita sente financial breakthrough ejjeri omukazi oyo financial breakthrough ejjeri omusajja oyo financial breakthrough ejjeri amakago in the mighty name of Jesus kola ebikulu Mukama taata gwe
okola ebyamaanyi kola ebikulu wulira mukazi gwe nawe musajja gwe abadde aweddemu essuubi bayibuli eyogedde ku musajja ono eyava mu lubuto lwa nnyina nga mugongobavu yagongobalira mu lubuto n'abasawo nga tebalina kye basobola kukola naye katonda waffe at that age yasobola omusinkana n'aleeta amaanyi mu magulu ne mu bigere ne mu bukongovule naawe olwaleero amaanyi gajja awo wonna wobadde ogeetaaga otambule era yayimiririrawo n'alyoka abuuka n'alyoka asanyuka waliwo abagenda okubuuka nga bakubidde essimu gwe bazze ewaka ne bagamba ddayo ewammwe essimu egenda kuba ogenda kubuuka bagenda kuyita oddeyo mu bufumbo sigenda kwerabira omwana omuwala oyo gwe twali tusaba naye ne pasita hana twali tusaba naye katonda ffe n'akola ebikulu n'akola ebyamaanyi eri obulamu bwe omwami we ng'amugobye omwami we yali yamugoba n'amugamba genda kubanga yali tazaala naye mukusaba okuyita mukusaba katonda ffe n'akola ebikulu n'asumula olubuto lw'omuwala bwe yagenda okumugoba nga yatodde dde olubuto agenda okutuuka eka ng'ebintu bikyuse ng'embeera yekyuse ng'abayalya bikyuse waliwo ebigenda okukyuka taata kyusa mukama kyusa embeera z'omukazi oyo kyusa embeera z'omusajja oyo leeta emirembe gy'omukama leeta amaanyi go kabaka w'abakabaka leeta ekisa kyo n'okwagala kwo leeta obukulu bwo n'obuyinza bwo eri obulamu bw'omukazi oyo eri obulamu bw'omusajja oyo leka alaba omukono gwo leka alaba obuyinza bwo leka alaba amaanyi go leka alaba obukulu bwo leka balaba emirembe gyo katonda ffe oli mwesigwa kabaka w'abakabaka oli mwesigwa gwe katonda omulungi gwe katonda ow'amaanyi gwe katonda omukulu gwe katonda ow'obuyinza labisibwa eri omwana omuwala oyo labisibwa gy'ali taata katonda wange omukulu nga bwe walabisibwa eri omuwala oyo embeera bwe yakyuka n'akubira omwami essimu amugambe munnange wangoba ekintu kyajja dda naye nga n'omwami takyayagala kukwata ssimu ng'alowooza ko emugobye biwedde waliwo abatakyayagala kuwuliriza naye enkya ya leero katonda afe asumuludde ekisa mukama kisumulule oli oyo abadde takyawulirwa tewali ayagala muwuliriza tewali ayagala kuwulira byagamba tewali ayagala kuwulira byayogera naye mu maanyi go naye mu buyinza bwo naye mu bukulu bwo taata gwe katonda akola ebikulu taata gwakola ebyekisa taata gwakola ebyamaanyi obikolera omukazi oyo obikolera omusajja oyo obulungi bwo bulabisibwe amaanyi go galabisibwe gyali okwagala kwo kulabisibwe ekisa kyo kirabisibwe gyali obukulu bwo bulabisibwe emirembe gyo girabisibwe gyali taata mukama baviireyo obaviireyo gwe kabaka w'abakabaka mu maanyi go ne mu buyinza bwo obaviireyo taata omwagalwa mu maanyi go ne mu bukulu bwo obaviireyo katonda ng'omulungi mu maanyi go ne mu bukulu bwo oli mulungi oli wa muwendo oli mulungi gwokola byonna oli mulungi gwotuukiriza byonna labisibwa taata labisibwa mukama labisibwa kabaka w'abakabaka oli mulungi oli mwesigwa labisibwa katonda wange njagala okutegeeza bwe yalemerako omwana oyo yalemerako n'alemerako n'akuba essimu omusajja bwe yamala n'agikwata n'amugamba musajja wattu njagala okutegeeza wangobera bwereere nagenda okuvaayo ng'ekyamagero kyagwa dda kakati nyimirira kakati mbuuka kakati nsanyuka waliwo abagenda okwogera bwe bati oluvannyuma lw'essaala eno timbami kati nyimirira obufumbo bwange bubuuka obufumbo bwange busanyuka abaali batayogereganya abaali batasanyuka abaali bateeyagala katonda ffe yayingirawo katonda waffe yayingirawo katonda omulamu yayingirawo taata omwesigwa yingirawo wali omukazi oyo yingirawo wali abaana be yingirawo wali ennyumba ye mu maanyi go mu buyinza bwo mu bukulu bwo taata omusajja n'amugamba olimba yalowooza nti alimba n'amugamba mpa kyansi leka tugende mu ddwaliro leka tugende tulabe omusawo leka tugende mu ddwaliro leka tugende tulabe omusawo era bw'atyo yagenda mu ddwaliro omusajja bwe yamugjayo omuwala yakuba essimu n'agamba kakati nniiga kwini bannange bampisanga kwini kigenda kubaako muwala gwe kigenda kubaako mu linnya lya Yesu mu linnya eryo erisinga amannya gonna kigenda kubaako katonda ffe agenda kukola ebikulu bayibuli egamba omusajja yabuuka abaali bamuwadde obusente bwabwe abaali bamusuulidde ebinusu abaava nga bamusuulidde ebifikiridde bagenda okwetegereza bwe bati n'agolokoka mangu ago n'ayimirira n'atambula taata I'm praying that prayer for that woman who was crippled nga tamanyi wakudda emirimu gye gigongobadde obufumbo obugongobadde
zigongobadde ensonga z'abaana zigongobadde buli kimu kigongobadde tamanyi wakudda naye bayibuli egamba eyali agongobadde eyali yagongobala n'abaali bamusitula ne bamuleka ku mulyango waliwo abaliko gye bakuleka ne bagamba oyo asigalidde ffe tweyongeddeyo banno be wasoma nabo emirimu bafuna dda bo batambula badduka misinde batambula beeyagala banagenda okulaba gwe baleka ku mulyango gwe balekaawo ekyobulungi bakuteeka mu strategically we bakuleka wali strategic we bakuleka walungi baluyita oluggi olulungi awo we bakuleka walungi nnyo kubanga osobola okuwulira essaala osobola okusaba n'omukazi ono osobola okusaba katonda omulamu osobola okumuyita kabaka w'abakabaka oyo yatugamba mu byawandiikibwa munkoowole nange n'abayitaba munkoowole tukoowole eggulu tukoowole oyo kabaka w'abakabaka tukoowole oyo katonda nanyini buyinza tukoowole oyo katonda nanyini maanyi tukoowole oyo katonda akola ebikulu mukoowola ku lw'abaana b'omukama mukoowola ku lw'ennyumba yo yesu mukoowola ku lw'emirimu gyo mukoowola ku lw'olubuto olwo olubuto lw'abasawo lwe boogerako ebigambo ebikyamu bayibuli eŋŋamba kibuhuzi report will you believe tunakkirizanga ripooti yaani tugenda kukkiriza ripooti ya mukama ripooti ya mukama eyogera ku kuwangula ripooti ya mukama eyogera kusumulwa ripooti ya mukama eyogera mirembe ripooti ya mukama eyogera kisa ripooti ya mukama eyogera kuteebwa gwe ripooti gye babadde bakwadde abasawo byonna bye badde boogedde ku bulamu bwo abakwadde ripooti nti hiv positive ekyo tukisalizaamu ddala abakwadde ripooti nti olina sikosewozi ekyo tukigaana abakuwadde ripooti buli ripooti yonna gye babadde bawa ezo zonna ripooti enkyamu tuziwakanya ezo zonna ripooti enkyamu tuzigaana ezo zonna ripooti tuzisazaamu mu linnya lya yesu kristo mwana katonda omulamu ezo ripooti zonna tuzigaanira ddala ezo ripooti zonna tugamba tezirina maanyi ezo ripooti zonna tugamba tezigenda kulaba mukisa we refuse to believe the report of the enemy omulaba ayogera nti obufumbo togenda bufuna omulaba agamba mbu bakuloga ewammwe mutolifumbirwa who told you katonda wange gwenzikiriza oyo abadde agamba tolizaala gwenzikiriza agamba tewali bakigumba mummwe oyo abadde akutta olubuto lwonga lwekyanga lulinga olwagala okuvaamu ripooti ya mukama eŋŋamba tewali bakivaamu lubuto tewali bakizaalibwa nga tekidatuuka mukazi gwe abaana abo genda bazaala nga batuuse ogenda bazaala tebagenda kulira mu lubuto lwo bulungi nnyo mu linnya lya yesu kristo omwana akatonda omulamu taata oli mwesigwa mukama omusajja ono yagaana okukkiriza bali abamusulira obusulizi obusente obuliawo petero ne yokaana bwe yali mugambye nti mututunuulire yali ganya obatunuulira nga yalinze kulaba sente ze basula mu kibbo naye ebyo byonna teyabiwuliza yabatunuulira bwe yabatunuulira n'alaba gwe mukama bwe yabatunuulira n'alaba gwe katonda omulamu bwe yabatunula n'alaba okwenyezebwa era bwe bwateekayo omukono ne bamukwata ku mukono naawe bwento bwe nkugamba mu linnya lya yesu lekerawo okutunulira omwana w'omuntu totunulira mwami wo totunulira mukyala wo totunulira baana bo babakola ssente totunulira musumba batunulire lwa kigambo kye bagamba ekyokukkiriza ekikusitula okuva mu mbeera mwobadde ekikusitula okuva mu ebyo ebibadde bikusibye ekikusitula okuva mu ebyo ebibadde byakuwamba ekikusitula okuva mu ebyo ebibadde bikutte ebibadde bikulemesa ogenda mu maaso tunulira oyo katonda ffe the author and the finish of your faith oyo yekka gwoba otunulira omukazi ono yagaana ripooti embi omukazi ono yagaana bye boogera yagaana bye bagamba nti mugumba yagaana bye boogera nti nno olina ebizimba yagaana bye boogera nti olina kansa naawe bwotyo bw'obogaana waliwo abagaana abo bonna benjogedde banjawulo manyi bangi abagaana viki yagaana okukkiriza kansa nakkiriza katonda omulamu n'asaba katonda omulamu katonda omulamu n'aleeta ekisa katonda omulamu n'amusumulula katonda omulamu n'aleeta emirembe naawe yesaaleemu gye nkusabira katonda omulamu aleeta ekisa gy'oli katonda omulamu aleeta okwagala kwe gy'oli katonda omulamu aleeta obuyinza bwe gy'oli mukama leeta obuyinza eri omukazi oyo leeta obuyinza eri amagumba ge leeta obuyinza n'okusumululwa leeta obuyinza n'emirembe gwe yaleeta amaanyi mu bukongovule ne mu bigere by'omusajja ono bayibuli egamba oyo omusajja abantu bonna baamulaba ng'atambula ng'atendereza katonda kabaka w'abakabaka omusajja ono yatendereza mukama olwaleero ngenda kusaba ekigambo kyekimu after this prayer buli kintu kyonna mu bulamu bwo katonda afa akikoze gwe tandika omutendereze omugulumize mukama omusinze yesu obuuka okyakale
obuke weeyagale ogoberere katonda omulamu ogoberere yo katonda ow'ekisa ogoberere yo katonda ow'obuyinza obuke katondange bayibuli egamba abantu bonna ne bamulaba ng'atambula abantu bonna ne bamulaba ng'atendereza katonda yatendereza katonda omulamu kino ekintu si kya mwana wa muntu kino ekintu si kyange okunze kyenkola ku lwange kuzzaamu maanyi nga Peetero bwe yagamba omusajja oyo neekaliriza bulungi nze by'oyagala sibirina naye kyennina kyenkuwa mu linnya lya Yesu Kristo omunazaaleesi tambula era n'atambula nange ekyo kyenkuwa mu linnya lya Yesu Kristo omunazaaleesi wonyezebwa endwadde zonna ezibadde zigoberera endwadde zonna ezibadde zikutambulirako endwadde zonna ezibadde ziri ku baana bo endwadde zonna olwaleero zigenda endwadde embi zigenda amaanyi amabi gagenda emyoyo emibi gigenda emizimu emibi gigenda ebyakusiba okuva ewammwe ebyakusiba okuva ku bukika okuva ku bukojja bw'ewammwe obadde obiraba ebyabeera ku maama wo ebyabeera ku ba anti bo tebafumbirwa bwe bafumbirwa tebazaala ne bwe bazaala biba bizibu bibeera bya mpaka nawe ogenza okulaba ng'ekyo kikulondoola olwaleero mu linnya lya Yesu nkolimira buli muzimu omubi nkolimira buli maanyi amabi nkolimira buli dayimoni omubi nkolimira buli myoyo gyonna emibi nkolimira byonna ebiva mu kinnya byonna ebiva mu geyena era nkulagira gwe Setaani genda eri okuzikirira genda eri okuzikirira gw'omwoyo omubi genda eri okuzikirira gw'amaanyi amabi genda eri okuzikirira gwe dayimoni omubi genda eri okuzikirira mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ayi Katonda omwesigwa ayi gwe Katonda omwagalwa omukazi oyo omusumulule omukazi oyo muweddembe mugjeeko emyoyo gy'ekika mugjeeko ebimugoberera mugjeeko bye bamukola omwana omuwala yazze n'alyoka aŋŋamba mami tusabire nze n'abaganda bange tetufumbirwa naye tulina mu famire abakwata ebifaananyi byaffe ne byabitwala mu masabo nga bagamba batuwongayo eri emyoyo egyo emibi taata omwagalwa emyoyo egyo egibeera n'abantu nga bali mu famire naye baagaliza bannaabwe bubi nga babasindikira amalogo nga babakola byonna bye baagala amaanyi ago ag'ekizikiza emyoyo egyo egy'omulabe byonna byonna ebiva mu kinnya amaanyi ag'eddogo emyoyo egibeera mu famire nga mulimu abatayagaliza bannaabwe okukulaakulana abatayagaliza bannaabwe okubeera obulungi abatayagaliza bannaabwe okugenda mu maaso emyoyo egyo egikwata abantu mu famire emyoyo egyo egikwata abantu mu kika negibalemesa abantu obutabeera kye baali badde babeera mu linnya lya Yesu ndagira buli Setaani ndagira buli muzimu omubi ndagira buli maanyi amabi nti fa era genda mu kinnya genda gw'omwoyo omubi genda gw'omuzimu omubi genda gwe dayimoni omubi genda eri okuzikirira va ku bulamu bw'omukazi oyo va ku nnyumba y'omukazi oyo va ku baana be gendera ddala wala genda gw'omuzimu omubi va ku baana ab'abawala era olunaku olwaleero mbalangirirako obufumbo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu abaana b'omukazi oyo bagenda kufumbirwa ayi Katonda omwagalwa kwebaza gwe Yesu eyabasobozesa okusoma ne basoma ne bamala ne basoma bulungi weebale gwe Mukama eyabasobozesa Mukama taata kyenva nkwegayirira n'obufumbo obuleete abasajja abava gy'oli abasajja abalokole abasajja abajjudde omwoyo omutukuvu abaana abaagala nabo be banaagondera ne babassamu ekitiibwa abo bensaba taata obulungi omwana oyo Mukama omuwala ayegayirira akaaba amaziga bamuleseewo juzi program gye yabadde nayo ey'okufumbirwa yafudde naye Mukama nkwebaza kubanga ekyo ekyafudde kyabadde kirina okufa kyabadde kirina okuva mu maaso ge nga Isaaya bwe yabeera bayibuli egamba kabaka Uziya bwe yafa nendaba Mukama era nsabira omuwala oyo yafudde yabadde kabaka Uziya yavudde mu bulamu bwe eyo relationship yabadde kabaka Uziya avuddewo kabaka Uziya agenze kati leka alabe Mukama kubanga bw'anaalaba Mukama mugwe agenda kulaba omwami we mugwe agenda kulabamu omwami we w'obufumbo obutuufu obufumbo obuva gy'oli obufumbo obweyagaza obufumbo obusanyusa bujja gy'oli muwala gwe bujja gy'oli mukazi gwe bujja gy'oli Katonda ffe akola bikulu taata ffe akola eby'amaanyi taata ffe akola ebyekisa obuyinza bwe n'amaanyi ge obukulu bwe n'ekitiibwa kye bibaviirayo mu linnya lya Yesu
omwana katonda omulamu taata oli mwesigwa taata oli wa buyinza taata oli wa muwendo taata gwe kabona katonda ow'amaanyi katonda ow'obuyinza katonda omukulu taata akola byonna taata atukiriza byonna ogulumizibwe yesu otenderezebwe mukama gwe kabaka w'abakabaka gwe katonda omulungi gwe katonda omwesigwa gwe katonda ow'omuwendo taata tukugulumiza mukama omwana oyo leka alaba omukono gwo leka alaba obuyinza bwo leka asanyuke leka akutendereze ng'okoze ebikulu gyali mugjeeko ennaku mugjeeko kaaba mugjeeko okweraliikirira akaabye ekimala akuyise mukama akukoowodde ate nga watukkiriza okuyita n'okukoowola ensonga ze zonna n'aziteeka mikono gyo olwaleero mukama beera katonda omwesigwa gwe katonda omwesigwa omusisinkane gwe katonda ow'amaanyi omusisinkane awo wenyini we yeetaaga obufumbo awo wenyini we yeetaaga omulimu awo wenyini we yeetaaga abaana awo wenyini we yeetaaga okusanyuka yeetaaga obulamu yeetaaga okuteebwa awo wenyini mukama oba musinkana nga bwe wasinkana omusajja oyo eyali ku mulyango omulungi gwe basitulanga ne bamuteekangawo buli kaseera ng'asabiriza musajja watunga asabiriza naye mukama olunaku lwakya lumu n'ogamba nedda ennaafiiza ennaafu n'omutumira petero ne yokaana taata gwe yamutumira abasajja abo ne boogera ebigambo ebyokukkiriza nange ontumye enkya ya leero eri omwana omuwala oyo olwaleero ontumye eri omukazi oyo taata ontumye eri omusajja oyo ng'ogenda mujjako ennaku ogenda mujjako okweraliikirira ogenda musangula amaziga omujjako mukama byonna ebibadde bimusibye omujjako taata byonna ebibadde bimukutte omujjako byonna ebibadde bimugenderako mu linnya lya yesu omwana akatonda omulamu obukulu bwa mukama amaanyi go taata ekisa kyo yesu okwagalako n'emirembe gyo birabisibwa eri abakazi n'abasajja birabisibwa eri abaana bwabwe birabisibwa eri ennyumba zaabwe birabisibwa eri amaka gaabwe birabisibwa eri ebyo byonna bye bakola mu linnya lya yesu taata ng'oli mulungi katonda ng'oli mwesigwa kabaka w'abakabaka oli wa muwendo eri omusumba oyo omukoledde ebyekisa wadde nga waliwo okugala kw'ekkanisa naye omuviiriddeyo ayi katonda ng'omwagalwa omuwadde ekisa omuwadde amaanyi go era banagenda okuggulawo omukono gwo ogw'amaanyi ogwo guli ku bulamu bwe n'obuyinza bwo nga bukola gyali okwagalako nga kukola gyali ayi katonda wange ayi katonda omwesigwa nzija gy'oli nga mpita ebyamagero bijja eri obulamu bw'abakazi bijja eri obulamu bw'abasajja buli mbeera zonna ezajja mu bulamu bwabwe buli mbeera zonna ezajja mu kkubo lyabwe ezo eziziyiza ebyamagero ezo eziremesa ebyamagero ezibadde mu bulamu bwabwe ezibadde mu bulamu bwabwe katonda ng'omulungi leka bizikirire leka bigende amaanyi amabi gagende emyoyo emibi gigende ayi katonda omwagalwa buli kibadde kyajjawo ekyakwata ebyamagero byabwe ne babeera nga tebabiraba nsaba katonda wange nga mpita malayika wa katonda oli ayambadde amaanyi oyo asinga oli gwe baatuma abadde aleeta ebyamagero byabwe naye ng'ali awo mu bbanga nga tebituuka katonda omulamu leka malayika oli ayambadde amaanyi malayika oli ayambadde ekisa malayika oli ayambadde obuvumu asomoke abatuuseeko ebyamagero byabwe era mukazi gwe naawe musajja gwe buli ekibadde kyakwata ebyamagero mu bulamu bwo osaba nga tolaba byamagero oyita mukama tolaba byamagero naawe omukazi wa katonda naawe omusajja wa katonda asaba n'osabira abantu naye nga tolaba byamagero obuweereza tebulimu byamagero mu linnya lya yesu kyonna ekibadde kyabijjawo olwaleero nkikolimira olwaleero nkigamba kiveewo era kiviirewo ddala omukono gwa mukama ogwo gujjudde amaanyi omukono gwa mukama ogwo gujjudde obuyinza omukono gwa mukama ogwo gujjudde ekisa leka kujje gy'oli mu linnya lya yesu omwana akatonda omulamu omukono gwa mukama gujja gy'oli ekisa kya katonda omulamu kijja gy'oli obuyinza bwa kabaka w'abakabaka bujja gy'oli ebyamagero bigenda kulabikako eri obuweereza bigenda kulabikako eri ennyumba yo ayi katonda ng'omulamu ebyamagero by'okwonyezebwa ebyamagero by'okulaba omukisa gwa katonda okugaggawala okubeera obulungi bijja era bijja gye
mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu ne bamutegeera nga ye wuuyo eyatambulanga ku lujja olulungi eyatulanga ku lujja olulungi olwa yeekaalu okusabirizanga effeeza ne bawuniikirira nnyo n'okwewuunya olw'ekyo ekikumukoleddwako aramasakata bagenda kuwuniikirira abalaba bizinesi yo bye wateeka mu stock yonna ebadde ejjudde enfuufu yonna ebadde eryawo yaddiba yonna ebadde eryawo yalema Mukama Katonda omwesigwa oyo akola ebikulu taata waffe Mukama oyo akola ebyamaanyi Katonda ffe ow'obuyinza oyo akola ebikulu gy'oli akola ebyamaanyi gy'oli akola ebyemirembe gy'oli okwagala kwe nga kwe kufuga gy'oli obuyinza bwe nga bwe bufuga gy'oli amaanyi ge nga gafuga gy'oli ekitiibwa kye nga kifuga gy'oli Katonda oyo omwesigwa oyo Katonda omukulu akola ebikulu eri abaana bo akola ebikulu eri ennyumba yo bagenda kulaba bagenda kwewuunya bwe yalinga ali awo ne bamutegeera nga ye wuuyo bagenda kutegeera nga gwe wuuyo amaze makaago emyaka 10 emyaka 15 emyaka 2 nga tozaala banagenda okulaba ng'olubuto lukula ng'olubuto lweyongera bagiyita entumbi babuyita obulwadde naye nga baana Katonda ow'ekisa oyo akusumuludde bagenda kulaba era bagenda kutegeera eyali agobesa maka agenda kulaba ng'ozzeeyo mu maka bagamba ate nga mulala omwami oyo yakugoba agenda kulaba taata Mukama Katonda omwesigwa agenda kukomyawo ekisa kye ekitiibwa kye glory ye yali ku bulamu bwo eyo omulabe gye yali yajjawo ebizibu byali byakuwambala nga mu kifo kya glory balaba kumenyekamenyeka balaba kugwebwa mu maanyi banagenda okulaba mukwano gwange nga siye gwe gwe babadde balowooza nga siye gwe gwe babadde bateebereza ng'omukono gwa Mukama gwe gufuga gy'oli ng'amaanyi ga Mukama ge gafuga gy'oli ekisa kya Katonda omulamu nga kifuga gy'oli obukulu bwa kabaka w'abakabaka nga bufuga gy'oli taata omwesigwa Katonda ow'obuyinza Katonda oyo w'amaanyi aguddewo ekisa aguddewo obukulu bwe aguddewo amaanyi ge aguddewo emirembe gye okwagala kwe mulabisibwa gyali bwe baatunula ne beetegereza bagenda okulaba nga ye yatulanga ku luggi nga ye yasabirizanga nga ye yalinga alomba nga gwe walinga weetaaga buli kaseera buli akagwawo katomera gwe buli akakuba kakuba gwe buli akalumba kalumba baana bo naye Katonda wange ebyo byonna bikyusizza enkya ya leero buli kimu akijjeewo taata oli mulungi taata oli mukulu Mukama osinkanye omukazi oyo awo wenyini we yeetaagira osinkanye omusajja oyo awo wenyini we yeetaagira n'omuggyako ennaku n'omuggyako emitawaana n'omuggyako okweraliikirira n'omuggyako ebizibu n'omuggyako byonna ebibadde byamwambala Katonda ng'obijjeewo weebale Yesu wange weebale gwe mukwano gwange taata oli mukulu taata wange oli mwesigwa era bwe baalaba ne bagamba yoyo ayayayayaya ne beetegereza ne baleberya ddala nga yeye ne balaba oyo yennyini oyo yasabirizanga effeeza ne bawuniikirira nnyo n'okwewunya olw'ekyo ekimukoleddwako wuliriza bwe yalinga akyekutte Petero ne Yokaana ekibiina kyonna ne badduka gye baali ne bakuŋŋaanira mu kisasi ekiyitibwa ekya Sulemaani nga beewuunya nnyo awo Petero bwe yalaba n'addamu ekibiina nti wuliriza bajja kukuŋŋaanirako mukazi gwe nga beebuuza ki ekyabaddewo bajja kukuŋŋaanirako musajja gwe njagala okutegeeza bajja kukuŋŋaanirako nga beewuunya ekikubaddeko naye bajja kitegeera that you serve a mighty God, that you serve a powerful God, that you serve a wonderful God. Katonda wange gwempeereza Katonda w'amaanyi Katonda wange gwempeereza Katonda mukulu Katonda wange gwempeereza Katonda wa muwendo awo bwe yalaba n'addamu ekibiina nti abasajja aba Isirayiri kiki ekibeewuunyisa bino mutwekaliriza ky'amaaso ng'amaanyi gaffe ffe oba kutya kwaffe Katonda bimutambuzizza oyo bagenda ne balowooza mwana wa muntu tewali kikolebwa kuyita mu ssaala kikolebwa mwana wa muntu buli ekikolebwa okuyita mu ssaala kikolebwa Katonda okola bulungi nnyo okera ku makya okola bulungi nnyo okubeera wamu naffe okola bulungi nnyo okubeera ng'osaba kubanga buli kyonna ekigenda okukolebwako maanyi ga Mukama Katonda wa Ibulayimu era owa Isaaka era owa Yakobo Katonda wa bajjajjaffe yagulumizza omulenzi we Yesu harabashikata amugulumizizza gwe mwawaayo ne mumwegaanira mu maaso ga Piraato
mwe yamalirira okumutta naye mmwe ne mugaana omutukuvu era omutuukirivu ne mwagala okuweebwa omussi ne mutta omukulu w'obulamu oyo Katonda yamuzuukiza mu bafu. Ffe bajulirwa bwekyo nange ndi mujulirwa nkusomera onyiri olw'16 njagala nalwo ndisome era olw'okukkiriza erinnya lye. I'm talking about the name called Jesus. Arabasakata eryo lyerinkeeza eryo lyerimbuliza enjiri eryo lyerinsabisa essaala kubanga erinnya lirina amaanyi. Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. N'agamba nti erinnya lye oyo gwe mulaba gwe mumanyi erinnya lye limuwadde amaanyi. Erinnya lya Yesu likuwadde amaanyi. Erinnya lya Yesu likuwadde abaana. Erinnya lya Yesu likuzimbisiza ennyumba. Erinnya lya Yesu literezeza obuweereza. Erinnya lya Yesu liggyewo endwadde zonna. Erinnya lya Yesu liggyewo emitawaana gyonna. Erinnya eryo liggyewo okuzikirira kwonna okubadde kukulondoola okubadde kukugoberera. Omusajja yagamba erinnya eryo limuwadde amaanyi n'okukkiriza okuli mu oyo kumuwadde obulamu buno obutuukiridde mu maaso gammwe mwenna. Taata omwagalwa, kwegayiridde gwali eyo eddakiika zisigaddeyo 5. Saba Katonda oyo omulamu akwambaza amaanyi ge, akwambaza ekisa, erinnya erisinga amannya oyo ejjinja abazimbi bonna lye banyooma eryo lyafuuka ekkulu ery'okunsonda eryo erinnya ly'empita. Era bw'oba oli eyo ng'obadde osaba nange ng'osaba busabi naye nga tolokokanga, olwaleero Mukama omuwa obulamu bwo, olwaleero Mukama amuwa omutima gwo, okwate ku mutima gwo ogambe nti ayi Yesu olunaku olwaleero nsalawo okulokoka. Wandiika amannya gange mu kitabo eky'obulamu, oyo Mukama ogasangule mu kitabo ekyokufa. Mugambe Mukama nti olwaleero ndokose. Oyo gwokkiriza agenda kukola ebikulu gy'oli, oyo gwokkiriza agenda kukola eby'amaanyi gy'oli, oyo gwokkiriza agenda kukola ebyekisa gy'oli, oyo gwokkiriza agenda okukola eby'obuyinza gy'oli. Abaana bo bagenda kulaba Mukama, abaana bo bagenda kulaba Katonda omulamu. Mukama Katonda ow'ekisaleko omukazi oyo akulabe. Mukama Katonda ow'ekisaleko omusajja oyo akulabe. Mukama Katonda ow'ekisaleko ennyumba eyo ekulabe. Leka bakulabe ng'omusajja oyo eyali omulema, eyalemala okuva mu lubuto lwa nnyina, eyalemala okuva mu lubuto, oyo gwe wasinkana n'omwambaza amaanyi mu bigere bye n'omuwa amaanyi mu bukongovule. Teyatambula butambuzi, tebaamuwalula naye yabuuka. Bayibuli egamba yabuuka, yatambulanga nga bw'abuuka. Eyali tamanyina bwe batambula yatambulanga nga bw'abuuka. Omwana bw'aba akamuzaala amagulu ge gabamalamu naye tasobola wadde okugayimiriza. Naye ono amagulu ge lwe gazaalibwa lwe gayambala amaanyi. Bizinesi ezizaalibwa olwaleero leka zambala amaanyi agabuuka era agadduka. Emirimu gyonna egizaalibwa olwaleero, obufumbo obuzaalibwa olwaleero leka bwambala amaanyi era leka budduke mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata wange gwokola ebikulu, taata wange gwokola ebyekisa, Katonda wange gwokola ebyobuyinza. Leka obuyinza bwo n'ekisa kyo birabisibwe, leka obuyinza bwo n'obukulu bwo birabisibwe, leka obuyinza bwo n'okwagala kwo birabisibwe eri abakazi n'abasajja, eri emirimu gyabwe Mukama, eri ebyo byonna bye bakola, eri abaana baabwe n'ennyumba zaabwe. Taata gwe Katonda omukulu, nkwegayiridde Mukama, sisinkana buli mukazi, basisinkana abadde bakaaba batandika okuseka, abadde basuze nga bakaaba. Taata leka enkya ya leero bafune enseko, bambaze enseko, bambaze obulamu, bambaze amaanyi, bambaze ekitiibwa, bambaze obukulu bwo, bambaze emirembe gyo. Gwe Katonda omwesigwa, omusajja oyo wamusinkana lumu era teyadda mabega. Era nkwegayiridde buli gw'osisinkana enkya ya leero, oyo buli abadde asaba, ebyo byonna by'obakoledde, ebyo byonna by'obazzeemu, leka bikolebwe omulundi gumu, tewali kudda. Ate omusawo n'agamba kisigadde mu lubuto, kisigadde mu mugongo, kisigadde mu mutwe. Nedda, byonna biviirewo ddala. Leka byonna biveewo omulundi gumu, leka byonna bigenda omulundi gumu, bigendere ddala mu linnya lya Yesu. Oli tatandika leero bizinesi ate ne bagamba basitekanso bwe bazze ne bagiggala. Nedda, ekyo tekigenda kubaawo. Oliba ogwadde bizinesi idea tegenda kuyingirwamu abagenda ogitaataganya. Nedda, abo bonna togenda baganya. Tobaganya Mukama, tobaganya Taata. Abadde babonyaabonya omukazi oyo, abadde babonyaabonya omusajja oyo, abadde bamubonyaabonya ku mirimu gye. Taata tobaganya, tobaganya Yesu, tobaganya kulaba mukisa, tobaganya kukola bye baagala, tobaganya ayi Katonda ng'omulamu.
tobaganya gwe katonda omwesigwa leka obukulu bw'obulabisi bw'omukono gwo n'obuyinza bwo okwagalako n'emirembe gyo leka bye biba bibaviirayo. taata oli mulungi, katonda ng'oli mukulu, gwe katonda ow'omuwendo mukama. mukazi gwe tandika okwebaza mukama. mwebaze oyo katonda ayinza byonna. weebaze mukama oyo akuwadde abaana mu lubuto lwo. weebale yesu, weebale gwe kabaka w'abakabaka, weebale gwe katonda ow'ekisa mukama. weebale gwajje kansa mubiri gw'omukazi oyo. weebale mukama gwamugjeeko okumira eddagala lya sukaali. weebale kubanga omugjeeko ebibadde mu magumba magulu arthritis byonna obijjeewo. weebale yesu wange omulungi, weebale gwe omununuzi waffe mukama. weebale gwe katonda omukulu ow'obuyinza, weebale gwe katonda ow'amaanyi, katonda ow'ekisa ekingi. mukama nkuwa ettendo n'ekitiibwa kubanga oli mulungi. taata wange nkuwa ettendo n'ekitiibwa kubanga oli mukulu. weebale yesu omulungi mukama. weebale kabaka w'abakabaka. weebale yesu gwe nanyini buyinza. weebale gwakola ebikulu. weebale kubanga emirimu gy'omukazi oyo giteredde. weebale emirimu gy'omusajja oyo giteredde. weebale abaana be mukama bateredde. weebale obuweereza buzzeewo, ekkanisa eteredde. omubiri gwa kristo mu uganda mukama guteredde. ebyobufuzi bya uganda mukama bitambula bulungi. entalo zonna abantu ze batya nti osanga wanaabaawo kino nakiri. ebyo byonna mukama togenda biganya. katonda ng'omulamu tagenda biganya ab'emikwano. taata omwesigwa beera wamu naffe, olwanirire eggwanga lino mukama. beera wamu naffe ku uganda taata. jawo mukama obulyake, jawo obutayagaliza obwakwata eggwanga lino, jawo obuli bw'enguzi bwonna, jawo embeera z'omubi zonna ezibadde zitambulira ku ggwanga lino. leka byonna bigende, leka byonna bizikirire, amaanyi amabi gagende, emyoyo emibi gyonna gigende, baddayimooni bonna bagende, enkola yonna ey'omubi ezikirire. omukono gwo gufuge, amaanyi go gafuge mukama taata. okwagala kwo leka kufuge, obuyinza bwo leka bwe buba bulabisibwa mukama. katonda ng'oli mukulu, yesu wange oli mulungi. taata wange gwe katonda omwesigwa, weebala olwa uganda eno. tojjaganya ggwanga lino okuyiwa omusaayi mu bitajja mu bitagasa, olwa politikisi, olw'okuba olubululu, olw'okulonda kwonna byonna mukama. leka wabeerewo entiisayo, leka wabeerewo emirembe gyo, leka wabeerewo okubeerawo okwo. era mukama n'olw'ekirwadde kino mukama toganya abantu okubeerawo nga bwe baagala, okulivinga nga bwe baagala. naye mukama taata omulungi, omukono gwo ekisa kyo n'obukumiwo leka bubeere ku uganda. toganya abantu okufa, obulwadde obussa abantu mu nsi yonna ewalala. mu uganda tebajja kufa. omukono gwo weeguli, ekisa kyo weekiri, obuyinza bwo weebuli, amaanyi go agatukuuma okuva ku lubereberye emyezi gino gyonna gye tulimu. taata omulungi, toganya kufa, tokuganya kubaawo, wabula leka ekisa kyo, obulungi bwo n'obukulu bwo bifuge gye tuli. amaanyi go n'ekitiibwa kyo leka bifuge gye tuli. oli mwesigwa, oli mulungi, oli wa buyinza, oli wa muwendo. nkuwa ettendo n'ekitiibwa kubanga otwagadde. weebale yesu, weebale taata wange, weebale gwe omulungi wange, mu linnya lya yesu kristo omwana akatonda omulamu omulungi. nkwagala nnyo era nja kusigala nga nkusabira, nja kusigala nga nebaza mukama oyo eyatambuza omusajja oli, naawe akukozeeko. obulungi bwa mukama bubeere naawe, emirembe gya katonda gibeere naawe, akukulemberemu buli kyokola kyonna, in jesus mighty name. beera bulungi, babayi. kale gwe bw'obanga wanyweza ensenno ku misingi gyayo, awatali bbugwe wayawula olukalu ku mazzi g'ennyanja, omanyi